mu kampuni enzimbi eya Baker Technical Services songa bombi 15 za makaga wa president ow'eggwanga lino. Kati abakungu okuva mu ministry y'ebyensimbi babadde bazze okunyonyola ku nsimbi zino gavumenti ze yakozesa edda $1 trillion ababaka batula katyo k'envimbalira babatabukidde nga balumiza okubayisaamu amaaso. We passed an appropriation act here, and most of the things that were appropriated in our facts and evidence or research shows that water, schools, education, things that serves our people directly, money was never released because according to Ministry of Finance, those were not a priority of government. I remember very well I was fighting for a road unit in my district. Up to now, the Ministry of Finance has frustrated the purchase of road equipment. They are happy to give money to Atiaka Sugar, 200 billions, when the people of Uganda, the districts, are looking for only 56 billion. Actually, it was rumored that it will not be done. And I thought it was not going to be true because it was a genuine decision that was made by this committee. Now we are seeing ministers, because they are in a privileged position of being ministers, sidestepping the appropriations that we made and dealing with their own interests. I think you are aware the Constitution and the Public Finance Management Act specifies, much as it gives the power to the minister to spend 3%, where it doesn't pass the test, it will be counted as a loss. And the officer who caused the loss must be handled. Bakulembeddwa mu ssente w'akakiiko kano Patrick Nshaji nga walangidde ministry okwetumiikiriza ne basaasaanya ensimbi Parliament yali eganya okusaasaanya. They are diverting money for construction of a maternity ward to purchase of land that we've already bought and acquired the title. Now it is here for as a supplementary budget. Abaka beewuunyiza okuba nga n'ensimbi ezigulira bannayuganda eddagala amalwaliro zibula kyokka egottebwa ku bintu ebayise bitalina makulu. Omulina okutitibwa musiga nsimbi nga baliira mu ngalo, gavumenti eyanguwa so nga bannansi basigala beeyaguza lujjo. Kati bano abadde bakulembeddwa mu minisitule w'agronaguli, mu minisitule y'ebyensimbi Henry Musasizi, akakiiko kabalagidde baddeyo mangu beetereze banaakomawo banyonyola ebikwata ku mbalirira ez'ennyongereza zino ze baagala Palamenti okuyisa. Bino bijjidde mu biseera nga minisitule y'ebyensimbi eyisizza ebiragiro ebikakali ku nsaasaanya ya gavumenti nga bwe batakyali ngendo z'abakungu baayo ebweru w'eggwanga okuggyako abakulira ebitongole teri kwongeza misaala gy'abakozi baayo okumala omwaka, so nga gavumenti tegenda kuddamu na kwewola kisobozese okwewezaawo ku bbanja eribanji ba Uganda erituuse mu buwumbi obusoba mu 8. Twagala abakozi mu Ministry of Finance bekikwatako okukangavulwa. Obedi Lutale n'ekyo nakasibe bakusakidde eggulire lino. Kalisoliso wa gavumenti asabye abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okweteekateeka obulungi okwanjula ebyobugagga byabwe eri ofiisi ye okuva nga 1 okutuuka nga 31 omwezi ogujja ogwokusatu okulaba nga amateeka tegabaluma. Okulabula kuno Betty Olive Namisango Kamyatulomwe n'abakungu abalala okuva mu ofiisi ye bakukoledde ku Media Center wano mu Kampala. Ofiisi ya Kalisoliso ejjukiza abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okwanjula ebyobugagga byabwe nga ssemateeka afuga eggwanga lino bw'alambika nga nsalisale ateereddwawo okuva nga ennaku z'omwezi 1 okutuusa 31 omwezi ogujja. Bannabyabufuzi bonna abalonde okuva ku LC3 okweyongerera ddala waggulu okutuuka ku president. Mwe muli n'abala nga si balonde naye nga baaweebwa obuvunaanyizibwa mu ggwanga muno, nga mwe muli nga abalamuzi, mwe muli aba permanent secretaries, mwe muli abakulembeze b'ebitongole bya gavumenti. Okusinza ku Kalisoliso Betty Olive Namisango Kamya n'omumyuka we Patricia Chan Okiriya, bannayuganda balina endowooza y'okukola ebintu ku ssaawa esembayo kyokka tewajja kuba kwongezaayo budde. People come up with so many cooked up stories of failure to declare. That's why we are here. N'olwekyo 31 March bwe lunaakukwata nga toyanjudde bya bugagga bwo, ekitegeeza
nti omenye amateeka era amateeka gajja kukukwata. Batanyiza ku nsonga eyanjiza abakulembeze ebyobugagga byabwe nga baagala okumalawo enkola ey'okubba ssente y'omuwi w'omusolo n'abantu okwegaggawaza nga bayita mu kukozesa obuwi w'ofiisi zaabwe. Tuba twagala okumanya ebintu byozze nabyo ng'otandika ate tukulondoole entambula yo. Bw'ebanga tekwatagana na nfuna yo nga bwe tugimanyi, tujja kumanya nti obuvunaanyizibwa bwo olina engeri gy'obukozesa eyeefunira ggwe so si ey'okuweereza abantu. Abakozi abalina okwanjula ebyobugagga byabwe bakendedde okuva ku 2.5 okutuuka ku 2.4 ng'akulira Leadership Code Directorate bwannyonnyola. That figure lowered because there was a reduction in the leaders when they amended the law and lifted the level of leaders of UPDF from second lieutenant to major. So now second lieutenant, the lieutenant and captain are no longer considered as leaders, so they are not going to declare. That's why the figure lowered. The same applies to police. They also raised the level to ASP. Kalisoliso akalambidde nga bwagenda okunoonyeza ku nsonga y'amabaati agayina okugenda e Kalamojja kyokka ne gafuna ebigere ne gakwata awalala. Omanye engalo zaffe zijjudde. Eno tuli mu NSSF, eno tuli mu ki naye nga ne mu office ya Prime Minister tujja kutuuka. Kami ategeeza nti kikafuuwe okuttira ku liiso omuntu yenna eyeenyigira mu kubba amabaati. Bwe kinabanga kyetaagisa okugamba bekikwatako basooke bave mu ofiisi tujja kikola, tetujja kirumamu. Boogedde ne batuuse kunoonyereza ku nsonga z'ekitabu ky'abakozi. Tuli kumpi kumaliriza okunoonyereza. Era waliwo eyabuuza n'agamba Mwami Byalugaba mwamuyise, Mwami Byalugaba tetunnamuyita. Enkola yaffe eri nti bwe tuba tukunoonyerezaako tusooka ne tukwetooloola. Ensonga za kalisoliso wa gavumenti nga tukyazimya amazi. RDC we Mukono Hajjati Fatuma Ndisaba bitaka ayimiriza buli kimu ekikolebwa ku ttaka eriwezaako yiika 50 ez'essomero lya Kazinga Umeya Primary School oluvannyuma lw'ekibiina kya Nagalama Muslim Community okwezza obuvunaanyizibwa okuliddukanya mu bukyamu. Alagidde n'abakulembeze ba Nagalama Muslim Community okugulwako emisango. RDC we Mukono Fatuma Ndisaba Nabitaka ayimiriza mbagirawo ekibiina kya Nagalama Muslim Community Namuko ku mulimu gw'ekibadde kyewa mu kyayisa obumenyi bw'amateeka okuddukanya emizikiti n'ebintu by'obusiraamu mu kitundu ky'e Nagalama mu Nakifuma Nagalama Town Council mu disitulikiti y'e Mukono. And who permitted you to do that? No, what you can't do it nga government is not aware. Ekisinza okuvaako akabasali ettaka ly'essomero lya Kazinga Umeya Primary School erisangibwa ku kyalo Kazinga. Ngaina abasiraamu bagamba nti abannamuko balyeddiza nga litudde ku ttaka eriwezaako yiika 50 kyokka mu ngeri etategerekeka baaligabako yiika 10 eri Sara Nakiryowa mbo nga yeeyamye okubakolera ekyapa wadde nga kino tekyakolebwa. Ne bagamba tebannange otegeeza ku bantu abakwataganya n'ekintu ekyo abasiraamu b'ekitundu kitwetaagisa gye tewali nsonga lwaki bakola kitwategeeza ne bangoba n'olukiiko obuwandiisi bakwaki ne bagongobako. Namuko weekwate ne bagiwa ekyapa ng'ewaddeyo yiika 10 bakole ekyapa ekisooka olwo lwali lukwesikwesi kubanga tebaalina kyapa. Njagala minutes ze mwatuulamu okusalawo ne muzzaayo. Headmaster taliwo abirina nyabo muwandiisi waffe. Twabiwuliranga ttaka balisala balikola batya ebibuuzo by'obuuza byennyini bye twabuuza. Kati eke 10 zaagenda lwaki? We need the 10 acres back. Yes. Lino era waliwo omuyindi Muhammad Ismail yavaayo n'alisalako yiika 17 ng'onnabannamuko bali mu kkooti nga bawera ennemba omusango gwe gumu. RDC alagidde Haji Sinani Muwanga ng'ono ye ssentebe wa Namuko okwewozaako ku biboogerwako kyokka bw'atandise okutamatama n'alagira poliisi emugguleko emisango okunoonyeza kugenda mu maaso. Namuko a CBO which is not registered by government of Uganda yajjawa permission to take charge mu issues eza Kazinga Umeya Primary School which is already a government school.
oluvannyuma lw'okubeera nti Uganda Muslim Council yali etunda ebintu nga kino ekyapa kiweddeko twatuula mu muzikiti n'abantu abatandikawo Namukombe Imam Salisutuka Arua jangu enakula kugumu kugimuvunaanibwako okubanga ekibiina kya Namuko kya bwannannyini ate nga kyewa obuyinza okutwala essomero lya gavumenti ne batuuka n'okukyusa ebyapa by'ettaka ly'essomero ne balizza mu mannya ga Namuko kyagamba nti kituufu. Richard Kiboyija nalooya w'omuyindi agambye nti omuntu w'ettaka lino yaligula mu butuufu. Muhammad Ismail never went out to make a title. He acquired a title that was already made. Wabula naye RDC ndisaba mulagidde atwale mu woofiisi y'ebiwandiiko byonna ebiraga obwannannyini bw'ettaka lino okubyekenneenya. Afundikidde ayimiriza buli ekikolebwa ku ttaka lino mu kiseera kino okutuusa ng'ate amaze okuwa ekiragiro ekirala. I order and direct the OC operations and DPC to stop whatever activity is going on this land with immediate effect. Abatuuze basiimye endisa baawula okuvaayo n'ataasa ettaka ly'essomero n'omuzikiti lye bagambye nti abagezigezi babadde beesomye okuliisa ku litalaba. Era bw'onootutaasa ku kibiina ekyo ekibiina ekyo kirina ebintu byaffe bingi eby'obusiraamu bye kituulidde. Henry Nsubuga yakusakidde eggulu lino. Katumye mu kulendo lw'amazzi agabutikidde tutandika butandisi tulina ekitundu ekyokubiri n'ekyokusatu tova. Bwe tukomawo omugabo otikidde Ensitano. President wa Russia Vladimir Putin akambuwadde asazizaamu endagaano ze yakola n'amawanga ga Nagwadda we batakyali makambugo. Abalungi abatulaba ku Bukedde TV nze Kirwana Sozi ng'ambaaniriza mu kanyomero kaffe kano akayiga Oluganda tutunuulira ebigambo ebyekuusa ku kufa. Kakati waliwo ensangi zino ekigambo bantu bamanyi nnyo okugamba tugenda twasuze ku mufu. Twasuze ku mufu. Tosobola kusula ku mufu. Naye oyinza okugamba nti tugenda kusuza. Bwe bagamba tugenda kusuza oba twasuze mu kibi. Twasuze mu kibi. Kiba kitegeeza nti munnammwe bwe yafiiriddwako omuntu we mwagenze ne musula naye mwagenze ne musula ewali embeera eyo mu ngeri y'okumubudaabuda mu ngeri y'okumusaasira mu ngeri y'okumugumya kubanga okufa kuleeta ennaku kuleeta ekiyongobero kuleeta okunakuwala nolwekyo kyabuvunaanyizibwa okugenda n'osula mu kibi. Ebali nnyo nze Kirwana Sozi. Kitundu kyakubiri ekyamawulire agabutikidde ku Urban ne Bukedde TV 1. Abatuuze b'e Kakindu Kawuku ekisangibwa mu ggombolola y'e Katabi mu disitulikiti y'e Wakiso batabukidde omukungu w'ekitongole ky'ebyenguudo ekya UNRA nga bamulumiriza nti amaze ebbanga ddene nga abakandaaliriza ku by'okubasasula ebintu byabwe ebigenda okwonoonebwa mu kukola oluguudo. Saulo Kato omukungu okuva mu kitongole ekivunaanyizibwa ku nguudo ekya UNRA yatuyanidde mu lukiiko olw'etuddwa abatuuze b'e Kakindu Kawuku mu ggombolola y'e Katabi mu disitulikiti y'e Wakiso. Olukiiko luno lutuuziddwa e Kakindu nga lwetalimu abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okulina ebyokwerinda abatuuze badde beesunga okufuna amawulire okuva mu b'ekitongole kya UNRA gakwata kubawa ssente zaabwe mu ttaka eriko ebintu byabwe ebigenda okwonoonebwa nga bayisaawo oluguudo. Kyokka Kato akabatemye namwanduka atema omusika mulumbe nti bano tebagenda kusasula dde omunwe gw'ennusu tikubanga ate waliwo famire ez'enjawulo okuli eya Stefano Nsereko n'endala Saakaba Ekereziya nga bagamba tebannannyini ttaka batuuze bano kwe batudde. UNRA bigikwatirako we ebyalandiroodi waffe kubaffe tetwagala UNRA tusasula kimwe. Kanawere Sentamu nga yakuliddemu ebyokwerinda sibya batuuze okubeera bakakamu basobole okumanya ekigenda mu maaso. Abantu tukkakane tulage obuvunaanyizibwa toyogera kigambo ekigenda kujjako munno waya. Ssentebe w'ekitundu kino Fred Lukyamuzi annyonnyodde ku byafaayo eby'ettaka lino n'alaga nti waliwo obwetaavu obw'enkulaakulana y'okuyisaawo oluguudo wabula nga naye alindira ba UNRA. Kino tewali muntu mujeemu n'omu ku nsonga ya ttaka naye empuliziganya yeekola ki? Yeebulamu.
era ssebo nsaba n'omukisa nti nga ekitongole kya gavumenti yunula ewulirizeeko n'ebibuuzo ku bw'obulungi bwa pulojekiti yaffe egenda okutambula ebiva mu batuuze. Kati agenze mu maaso n'annyonnyola abantu amateeka yunula geegoberera ng'eriirira abantu. N'aleeta ekyapa n'akitulaga ne tukola okunoonyeza ku kyapa ekyo ne tulaba nti ebiri ku kyapa ekyo ebiri mu sisitimu y'eby'ettaka. Akakasizza nti ettaka lya Kereziya ng'asinziira ku bujulizi bwe balina kino kitabudde abatuuze ne batandika okwekyanga ssaako okwesikaasikanya. Bwe bannannyini kyapa ekyawano ekiri e Kakindu. Ekereziya ekiikiriddwa Reverend Father Mark Richard Sajabi ng'ategeeza nti asindikiddwa okwogerako eri abatuuze era talina byakwogera bingi olw'embeera eriwo. Singa bakizuula nti waliwo ate nannyini omulala nti sina buzibu ekikulu nazze wano kubanga abayunula baŋŋambye nti sebo abakulu kyebamanyi nti ettaka lya Kereziya mugende mubeyanjulire. Ate Topista Nakaye okuva mu famire ya Stefano akakasiza nti ettaka lino lyabwe ng'ono atuuse n'okujjukiza ab'Ekereziya nti naye mu Katoliki Kakongoliro nga n'emisomo gyonna yagimala. Omuzigi nagufuna ne konfirimansiyo awandikidde yunula nendigamba nti amulwadde muwadde amulwadde. Ategeeza nti ettaka lya jjajjaabwe nga mwetegefu okuteeka omukono ku ndagaano yunula esobole okubasasula. Nze njagala bino eby'ettaka babibaggyemu bakkirize abawakonsenti. Ebigwedde nga batuuze bazze ku ludda lwa Nsereko era nga bwe balinze okubatera omukono ku ndagaano basobole okufuna ku ssente okuva mu yunula. Okuva 1932 tuze tunoonyeza ku ttaka lino tukadinde kuno tosobola kuŋŋamba nti liizi esobola kutuula ku yunula erina emisango 10. Ola famire ya Joseph Kimbowa ye atetegeeza nti ku ttaka lino erinako yiika 25 nnamba ng'Ekereziya ebadde basoloozaako obusuulu. Ffe tulina ekyapa era tulina n'ebbaluwa eziva mu Kampala Archdiocese nga zitubanja obusuulu kuba buli mwaka tusasula obukadde 10. Yudaya Namyalo yakusakidde eggulu lino. Okuva kooti lwe yayimbula ababaka Muhammad Sejjerinya ne Alan Sewanya n'abannabyabufuzi naddala abali ku ludda oluwabula gavumenti baze boogera ku kuyimbulwa kuno mu ngeri ez'enjawulo. Kaakati kino kitanudde minisita wa ssemateeka Honorable Norbert Mao n'abalabula batte ku bigere oba si kyo wakubaanika n'ensi ebeewunye nga boogera bye batamanyi. Minisita w'ensonga za ssemateeka n'obwenkanya era nga yeesenkagala w'ekibiina kya Democratic Party Norbert Mao alagidde bannabyabufuzi okwesonyiwa ensonga z'okuteeba kw'ababaka okuli Alan Sewanyana ne Muhammad Sejjerinya nti webatakikole wakubafulumyako obujulizi obukambwe. Mao ategeeza nti okuteeba kw'ababiri bano ab'enganda zaabwe baamala kujja mu ofiisi y'enfunda eziwera nga bamusaba okukulemberamu enteeseganya z'okuyimbula abaana baabwe ekintu kyekola obulungi nga kati bannabyabufuzi bagenda boogera tamanyi wa gye babijja. Ekibi mu Uganda abamanyi ebitono ate be basinga okwogera, abamanyi bingi basirika. Annyonnyodde nti ensonga zino bwe yazifuna yasooka kugenda mu kkomera okulambula ku basibe ne babaako bye bakkaanyaako n'okwegeyaamu olwo enteeseganya ne zitandika nga zaalimu abantu ab'enjawulo batayinza kwatuukiriza mannya. Kati ayogedde bannabyabufuzi n'okusingira ddala ab'oludda olw'owola gavumenti abagenda boogera leebuleebu okuteeba kw'ababaka bano nti babigenda empola kubanga ajja bafulumyako obujulizi bannayuganda bamanyi bye bakola mu nzikiza era babeewuunye. Ababadde batubuzaabuza nga bagamba teri kuteesa ne NRM, tetwogera na NRM, tetulina kye tufunamu, amazima kati gatandise okuvaayo. Nange ngenda kubyogera. Emundu nali nazizaayo kugombolola naye olwaleero ngenda zikima tandika okutulisa. Minisita Mao annyonnyodde ku nteekateeka ze balina mu kibiina kya Democratic Party ez'okulonda obukulembeze bw'ekibiina okwetooloola eggwanga. National Executive Committee egenda kutuula tuseewo obukiiko obupya obunaawandiisa bamemba oluvannyuma tulonde abakulembeze. Ekyo tugenda kikola mu buli site
Bino byonna minisita Mawa biwulidde bannamawulire mu lukuŋŋaana lwatuuzizza ku kitebe ky'ekibiina kino ku luguudo lwa Balintuma mu Kampala. Robina Nantale yakusakidde eggulire lino. Webalire ddala Robina Nantale. Bwe tweyongerayo musisi omulala ayise mu ggwanga lya Butuluki era alese abaayo bafumbya miyaji. Ngenda sooka mpumulemuko ate bwe nkomawo tutandike n'ensonga eyo eya mutenzagulu omulala azzeemu okuyita mu ggwanga erya Ttaka. Katuwumulemu nkomewo n'ekitundu ekyokusatu. Empaka zikomyewo mu lukontana olulala. Chakala Kijubi, South Africa, mu biseera ebyo. Abakuntanya bayiseewo ku mutendaguli baabano bakomezeddwawo nga bagenda kuddamu okuvuganya okulondako abanaagenda mu bootcamp awanaabeera kwota semi olwo tugende ku mpaka ez'akamalirizo. Byonna birindire mu Messi ne Misabukedde sizoni eno ey'okubiri. Oli Katonda eno ya Miss Mr. Bukedde season 2 wano ku Bukedde TV1 TV y'omuntu wa bulijjo. Tosubwa ku Bukedde TV. Abasajja bera emikwano gyabwe buli omu ng'alina engeri gy'amugattako. Nze bayira sagala nnyo mwami muntu w'abantu. Omwami ng'akwana emikwano emingi ennyo egiyitiridde gy'emikwano omwami gy'abaakomboozezza nga bw'aleeta ewaka. Ne gikubuuza gwe omukyala emirembe. Muleeta olukuunya teruba lukuunya sometimes. Ne weebuuza ekkomo gyo liri luddawa. Nze ndowooza omuntu ali free to choose gw'ayagala. Lwaki oyagala omulimitinga? Naye owaafuuka nsoza luguudo gw'osanga nga ne mukagundi amukutte mu kiwatu ate mwami gundi muntu w'abantu. Kwana naye sosola. Waliwo eyamulaga ekiwala nti owaayo ekiwala okirengedde akabina nga ne mukyala we waali. Otegeera kaakati ninga Tosubwa ku Bukedde TV. Fenno tukomyewa. Mwabalaba luli kati bali ne bavaako kati abasigalako. Baby show me uno mukwano mutalinkenyera. Sifuddeeyo bako kyokola numizibwa nero mudungwe watalina tuzitwako nyakasana kefuna. Okusalawo ngaze bwe nasalawo olinga medicine olinga magician. Yenkwe bulamu bwange rolling chawa siriwona. Atalabira